Ali, tuli ku Ugandan lifestyle, mwebali nyo, okubanga mtu gubirira. Nze waso Emmanuel, kansubire muli bulungi nyo. Mbabuzi zake na mbalamusi zako, mwinabali ku lifestyle, mkola chamanyi nyo. Tusinzira Kampala, Uganda, Nero's Constructions, ngatu kuwasaganya ensonga za fewe, zino kubanga zitambula. Yes, mkulu shita imbu aluwaga kutumideko uliotia, kuwa, ya, chali wangolia osemba, uliotia. Yes, NRM National Youth League. Weyaka kwe simba wonecha amanyi mkula musiza baba kakati speech ebadeli nilidua omkula mbeze guanga anate ewede tuwakajivamu wawula abantu abasinga abade wamanyi nti lockdown egenda kujibwao karantini egenda kuvao muganda wange eno yandibanga karantini season 3 eno jibaita kafiu season 3 jetulimukati chitufu chintena kuminanya zonge duwako na ye katemetememu nenge ile mkulembeze guanga jaso budo kubanga menya menya songa za karantini yeni President Museveni buatio buata andisen songa zito izbadu na kuruwariru kangezo kubanga nziitamu wano tuzitemu fena mpola mpola President Museveni aludo kutandika sanga binde chikasatu mutano zazi chitunyezi za muku kontrofuza wajabada alude nkubato wetu mwesunze nyo na emu nangi ngomu mkulembeze guanga abade kone vya badategika Gabuli Jo mkuru matande kidemu mkutu jukiza amateka gia tu of course mga manya satumu msambu kidwe denga tutambuli lako President Seven atu gama anti we are working on the vaccine eja na echi mazemu wa manyi ingaba zungu batu gama anti vaccine yeno egenda kufuruma miezi 18 echi onsubila ana mchimanyi nemba zungu badenga bachitu gamba Seven atu gama anti ku tusobu dokubanga testing gaba anti mituwale satu muka nana na ye tufunye uko chinana muenda bebalwadde abwe tuvudao na yongero kubanga abiba zaba na Uganda mwena olo kubanga musodo cooperating na ye bwe gutyo naddamu ku nsonga ya cargo drivers na natugama nti tusobola kuyimiriza moto kezo nene kubanga economy kati kwetambulira ne bobofa ne bobokolodia jaja ukazukire tagenda kuyimiriza moto kezo kutambula kubanga tuzitaga nyo bwe tuvudao na akona kuba malaya chabesi biyeko abaise bazukulube na yenga checho abagame ntibande mongero kwe wala abana abasajja bana bavuga imotoka Museveni nagenda mpola mpola natuga mati masks weziri zili ready azigenda kuba zikolema mu gwanga muno company nga na itiru nenda za yoke dozen nda bidde muko azitugambye azigenda kuba zikola masks ezo buli kimu chili ready then betufudao nadamu natugama nti musanyufu nyo olokuba ndi walaji wafe afunya omugaso jukira walaji wano tukola nyo walaji munji nyo Museveni agame nti mubadenga munyo walaji oweche yono nero ngatema ina makuru ga walaji okuja kubatta obusikale kirungi kiri nti kampani zali zikola walaji zone singo bunji bazigamba zikole sanitizer walaji yo jasi bamukisa mukatono nyo na foka sanitizer nagama na tusokati tugenda foka saja bamanyi munsiyo na musongezo then otuvudao na kubiriza abantu obuta genda kubiridwa lyo lyolabye mubagende bakebere covid chichamu chemukola mugende ku selected points sio kazi batekao obanonye namba esimu ya government yo bebe kulujia soma 008 ne biddako ojikubeko olabike nti omanya we bakebere ya corona just in case we nacho take the civil wa mtu ndogendao then we tuvuda na tugama ti ba scientist ba ROC security baino kuongera sent kwanga bakoze nyo ku nsonga yo kubanga abalwa batayiza kauka kano President Museveni bwato wanyonyode then from there nayo ngero kubeba za of course akubede ne saluti na tugamba wano bade bazingo ko bawakulu kati natugama mpola mpola agenda kutandika okugula gwanga era nga mpola mpola alitandisa okuligulawo bwe twogerera bwati bwali guddewo naye nga tandaba kuligulawo tugambe nti ku bantu 9-9 abalwadde kyewunyisa nti 30 babadde bavuzi b'ebimotoka kati genegwe mateeka amapya pulezidenti gatuwadde ketugenda otambuliza embeera okumala wiiki sendala meka 2 ekisooka kya byonna agambye nti tetusobola kugula airport ne boda zonna mu mbeera mwetuli kitegeza bakenzo na balala mchaliyo ya potekola ne boda sinzi guli at all wiki sendala meka biti wetufu dao abaino kugula owe banu wa manga baga me bagule o abaina ziholo serobo na mugwanga bakiri zivo kugula o basuroko banga watu ndevi intu evifam factory zeze vikole dua abaina ziholo sero bakiri zivo kugula o abahadi wea nabu yali abagala abagali bagule o evezime vidembi tambule Bwetufu dao nagenda kubagaraji na wakula furniture, wakula evitana na vichi na wapagami baguleo Instead demwe tambule mpola mpola Aono nga wadocha alibasa nyufuongiro kuseka Bule mwa alinde wakati fetuzi zaako chi Insurance nazo bazi gudeo
muzimanyeze zikola obayinsuwa dene tuvaawo baloya nabo bakwiriziddwa okuddamu bakole naye nga bakolera ku mateeka na guidance n'ebirala. Then oluvuddewo bagenze okuba hoteri restaurant sinagamba restaurant zigenda kugulawo naye nga emmere mutunda yateekaawe teekaawe gye mutunda kwata mmere pakingira muntu mu dishi ye tokkiriza muntu kulira mu kifo kyo kyentegeddeko. Abamasomero university abamasomero bazukulu ba Museveni mwe mukyali waka tetumanyi mpaka ddi naye nga mmwe mukyali waka teri kusoma era guno mwakakati mufu. Then bwe tuvuddawo wano obadde wakulu nnyo nga ffenna we tulinze wabula muganda wange ekyo olukikoonyeeko nkakasa abasinga ne radio baziggyeko ne zi TV ne bagendawo beebake. Abannaffe aba public transport taxi basi biki tebikkiriziddwa. Boda boda tezikkiriziddwa. Kaba baffe abavuga emmotoka ezaffe private cars naffe tetukkiriziddwa flat case. So abayina emmotoka private cars manya basi role potea mwenda mukyaliyo munda wiki sendala meka bidi. Awo buli omu wagweredewa manyiga ekisajja kuba tugambe ne wanaate emmotoka ezo. Ali kasamulidde nga yeeyogeza nti bwanaata abaana kitegeeza nyina okuta public means ne mmanyirawo nti kati public transport tegenda kukola. Kyokujjako kyawunsa tugamba tugambe mugule nnyo obugaali obwo. Mugule nnyo obugaali kubanga ko kasoka okutambuza era obunaabulemerako nnyo obugaali obukyakola. N'abagamba nti abatasobola kuba na bugaali ekigere kijja kwemirira futubishi eyo tezatenywa mafuta njeyimirire nnyo ku nsonga y'okutambuza ebigere kale nawo ade kaguta otusobola. Then kyentegeddeko nti buli akkirizibwa okutambula mu kkubo ono wakulu buli akkirizibwa okutambula mu kkubo alina okugula face mask. Okusanga nga toyina face mask mboko kasanvu ekyo mukitegedde face mask kikulu nnyo. So buli anafuluma enkya looza nnyo kukyojigula else otherwise omugo jafuna gwa ku mugongo. Then bwe tuvuddawo ekyo kitegeeza ebadde nyumba season 3 muganda wake lockdown ye kyaliwo karantini weri kafiyu weri omukulu atugambye tujja kunga tuli viewing situation agabe ebikasoka bigulo okolero nga bwasome embeera weeks endala meka bidi weeks eze bidi ajja kuba ategede ekyokkola kagira asomasoma mu nze nkakasa ekisinza okukonga omukulembeze ogwanga gwe muwendo gw'abantu abadde bongedde okulinnya jjukira naba polisi 10 oba nabyo yakutte n'ateeka mu karantini omuwendo gulinnya nnyo naku situfunya ntoka 10 aba munaku zinesembyeyo. Then bwe tuvuddawo n'atugamba nti buli kyatakonyeko kisigaddewo kafiyu kusawemu esigaddewo motoka teri kutambula buli kyata yogeddeko nga mateeka kyayita kikyagenda mu maaso kitegeeza season 1 yagwe ya kafiyu ne karantini season 2 tugende naku abiri mugumu atongedde naku endala abiri 14 mpolampola nga bwe tweberera ne kaguta kyotukoze kale abwe tubadde ndowooza briefly na teri yabidde kwogera ku bafumbo abagenda nti banee mukomye family violence abagambye nti abafumbo mulwanagana nnyo ndozo olwokubate mwamanyira beera n'abannammwe ke komisa kike yagamba nti wasamukwano go tofumbirwa nsimbi kati muli awo mulwanagana enkya n'eggulu otunula omusajja gwe omukazi gwe wawasanga tomutegeera bulijjo omanyi mukwano gwo kumbe kintuntu kiri awo. Kale Museveni n'abagamba ekyokulwanagana ekyomukite n'atujjukiza nti family is kanahogenda mu luzungu atugambye nti families are the purpose of life nti omuntu yenna okuzimba family kyekimu ku bigendererwa by'ensi eno bino mbukusoma kugaggawala bya bulijjo naye kisookerwako mu bulamu bw'omuntu kukula bwakula ku kuzaala bw'ozaala kitegeeza Museveni akikkiriza nti abaana kyabugagga eri ensi eno n'agamba nti so families emuziwe ekitiibwa mulekerewo okulwanagana takikkiririzaamu ekyo. So bwe tuvuddawo n'atugamba nga ye bwe yazuukira awo sitegere kyabadde ategeeza bw'abeera awo n'alabawo Museveni obuto nga budduka emisinde mu lujjaali mbwanaafa ajja kuzuukira mulundi gwakubiri. Then bwe tuvuddawo n'agenda ku ba landlords n'abazibbanka n'abagaba nange temubanja nnyo bantu buddemu n'abantu mbakakisa bajja basasula bagaye temusazaamu looni na mabanja ge mubanja bantu naye mubaweeyo akadde mu myezi egiddaka omunaababanja kubanga eno ensi yaffe n'emirembe gye mukolera nabyo balangira bye nabyo balangidde. So naye abakubiriza nti balekerawo okubanja abano bateeka ku pressure. So nakuwunzika nga atugamba nti Katonda ajja kusobola okubanga atuyamba tusobola okubanga tuvunuka ebintu bino ye Museveni bwato bwakikoze era mufunze speech nabanga agiwunzise wabula etteeka lyatugambye tewali kyata yogeddeeko tekikola. I think ekyo mukitegedde bulungi nnyo kyata konyeeko tekikola era amateeka gonna gasigaddewo eno bagiyita kafiyu ne karantini season 3 gye tugendamu ennaku endala 14 za tubeere bakakamu
namwaboyeredwa omukisa okufulumako abatono mugoberera amateeka n'omukwakulizo Museveni g'ataddewo ndooza kijja okusinga okukola because bwe mutabigoberere atajja kwongera abazeeyo nammwe bwe nabanka so be bataddeko nga balooya ababazi abaholoseero baki let's follow the guidance tusobole okuba nga alituwa omukisa bannaffe abalala banawo batebwe gye bujjeeyo kikyo ekyo ndooza tukitegeraganyeeko ekyo so mubeere bulungi mweraba.